okubukereza enkokolo na kulweggulo okugenda kwekereza ekisomesa kyensolo mu Kagologolo Tawuni Kansoo okusinza wabula kyababuuseeko kutuuka yonga yasibiddwako kufulu. Embeera eno yewaliriza abakulisitu okwekubira enduulu era abakulembeze b'ekitundu kino omuli omubaka Dr. Christine Nduwalana n'omumyuka w'omuyambi wa Aladis Joseph Luwaga nabo okusitukiramu ne bakuŋŋaanira kwekereza ekisomesa. Tubanja kyakye eveeko ekufulu, sitwagala kyakye eddemu kugendako ekikufulu. Twagala tubeere nga tubeera ku kyaki wonna wonna we tukola ki we twagalira. Abakulembeze basazeewo okutuuza olukiiko kwekereziya kwennyini era balumiriza abamu ku booluganda lw'omugenzi Daniel Kiwoomya agambibwa okubba ettaka lino eriwezaako yiika ttaano. Mwami Daniel akola effujjo eryo ne tumutwala ku poliisi yatuseeka ewaka. Kitegeeza ku poliisi tukyafunayo obuyambi. Abantu bonna bonna tusimba mwaina abakulisitu bakuno nga tusimba mwaiza kyaki batukwataganya. Ngate ono omutabani we kata 9 zina zatu wefuulidde. Wana abakulisitu nga bakulembeddwa omubaka Christine Nduwalana bafukamidde ne basoma sapule n'oluvannyuma ne boolekera ekitebe kya poliisi. Abakulisitu nga bakulembeddwa musaba Kristu w'ekigo ky'ekitaasa Paul Kitenda n'omusomesa w'ekisomesa kino Charles Kalema balumiriza bazzukulu b'omugenzi Kiwoomya okubakolako effujjo ne batuuka n'okukoona kabuyonjo y'ekereziya. Nasangako pulojekiti eyo omusiri gw'emmwanyi, omusiri gwa kasooli, omusiri gwa lumonde ng'ate n'ekereziya nga kweri nga kuliko essomero nga kuliko n'ekisaawe. Bagasseeko nti bazze beekubira enduulu eri ab'ekitongole ekikwasisa amateeka omuli poliisi ne kkooti y'e Butenga wabula nga tebafuna kuyambibwa. Nakubira DPC naawe nakubira kuwolu DPC naasibikiramu poliisi nayo netumala muki kumaanyi zimbyogera bino naye okutuuka bagenda okujja ng'abakulu baagenze dda. Awo nno tubonyeebonye ekimala kati we tutuuse kisuse. Kati bo bagamba wano waabwe naye nga jjajjaabwe yagaba yiika ttaano kereziya ezimbwekera ekyo mu statement yaabwe mwekiri. Kyokka omuyambi wa Aladis Luwaga yavumiridde ebikolwa eby'effujjo ebizze bikolebwa ku bakulisitu b'ekitundu kino n'ategeeza nti tebagenda kuddamu kubiganya kubeerawo. Tetwagala kugoba bantu ku ttaka. Waakiri gavumenti olaba pulezidenti yatuuka okuteekawo enkola nti bw'oba gw'oyina ettaka lyo ng'oyina ekyapa kyalyo nga kuliko abatuuze mu kifo ky'okubagoba jangu otule ne gavumenti. Wabula bano balabisenga ebigambo bya Aladis tebyebamatizza ne basalawo okwolekera ekitebe kya poliisi e Bukomansimbi nga bakulembeddwa mubaka waabwe Nduwalana era bakutte ebipande okulaga obutali bumativu. Wabula abasirikale tebabalinze kulaba kye bazzaako ng'ekiddiridde kukuba masasi mu bbanga okubagumbulula. Shafik Galiwango ne Katopo, BBS Telefaina, Gambuzi.